Ne wankubadde abasomesa bawandikidde ebbaluwa ebasaba okudda mu bibiina bategeezezza nga bwe batagenda kubuzaabuzibwa kakiiko kafuga ssettendekero okuggyako nga basasuddwa ensimbi zaabwe olwo bwe banadda mu bibiina. Okusinziira ku ssentebe w'ekibiina omwegattira abasomesa ekyamuwasa Dr. Muhammad Kiggundu Musoke, ekyakakiiko okubasaba okudda ku mirimu gyabwe tekirina kye kigenda kutaasa. Abantu baali bagenda kwediima ne tubayimbirira nga ffe abali mu ntebe ne bakkiriza kanso ne basaba omwezi mulamba ogwaweddeko nga 2 mu 1. Naye ekinyiizo nnamba emu nti era tuwandikidde ebbaluwa nti kansi ejja kutuula oluvannyuma lw'emwezi mulamba okuva kati ne management etunulemu ebyo bye twasaba. Kyannaku nnyo okuba nti emitaana gy'amakerere tegizibwa ddala kuwa gye girina okuva giveewo. Titwandibadde mu katemba kwetooloola, abamu balowooza nti olutalo lwaffe luli wakati waffe ne gavumenti. Gavumenti yayongeza omusaala, ensimbi ezitunuulirwa zeza wano. Dr. Kiggundu annyonnyodde nti akakiiko ka yunivasite kalemeddwa okukola emirimu gyako ng'okulondoola ensomesa y'abayizi, endya yaabwe n'engeri abasomesa gye babasomesaamu. Kansu yaffe ndowooza amaanyi terina kuba management ye kansu, kansu ye management. Kuba ebintu gamba bw'obitunuulira bwe baatugamba nti bajja kutuula omwezi gumu ate baadde baakutuula ng'ate bagenda Bushenyi. Ne kansi efaayo yandibadde yatandika dda okulambula n'abayizi mwe bayigira oba gye basula n'abasomesa gye basomesa ne tekibanga nawo naye batuula wali kakati gye mubadde mumendiakati tusazeewo kino. Ono agasseeko nti baakugenda mu maaso n'okwekalakasa okutuusa ng'ensonga zaabwe zigonjoleddwa nga ne ku bbalaza wa ssabbiiti ejja baakutuuza olukiiko tabamiruka mwe banaasalirawo ekiddako. Ssenyonga Baker Mulinde, Crack Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.